Nawe nasubiza sigenda kuswaza sitani myaka gy'abakyala tebajogera. Nasobola okugolinga. Manya bana mawulire muyingira nnyo ebuziba so okugolinga emyaka. Bwe bujjuddeko. Happy birthday, Alice. Enjoy. Love you so much. May you read this scripture. Tasindikidde nnyirira ez'okusoma. So bwe nva wano ngenda mu lecture ya Bible study. Gilafu. Njagala. Abamu baba bajinvuma bagamba Alice wawanvuwa nnyo olinga gilafu. Like I love it so much. It has a very, very nice, you know, the colors. Mpamvu bulungi, like it's really nice. To you, happy birthday to you. Happy birthday, dear Alice. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alice. Happy birthday to you. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Thank you so much, sir. Thank you. Mwebale kubeerayo mukama abawa omukisa. Amanyaze Alice Kyansimire. Abamu bampita Queen Alice Kyansimire, abamu bampita Ambassador Alice Kyansimire. Kwegamba abamu bampita muyimbi Alice Kyansimire. Ebitiibwa before nadde muyimbi, my gospel artist. Kyemanyikiddwamu mu kusinga naye myezi ng'ene mabega netaba mu mpaka za Miss Tourism Ankole ne mpangula nga Miss second runner Miss Tourism Ankole and Miss Popularity omuntu eyasinga mu bululu. Twali tukuba we many contestants ne nasinga mu bululu. Then bwe tumala twetaba mu mpaka mu regions ku Miss Tourism Uganda. So mu mpaka ezo twetabamu ne tu competing in different regions, Bunyoro, Buganda, West Nile, Busoga, like all regions, like 20 regions in Uganda. Twetabamu then nempangula kyekino ekitiibwa kyolaba as UWEC ambassador. That is Uganda Wildlife Education Conservation Center. Exactly, the ambassador wa Entebbe Zoo. Exactly, yeah. Gilafu. Njagala. Abamu baba bajinvuma bagamba Alice wawanvuwa nnyo olinga gilafu. Like I love it so much. It has a very, very nice, you know, the colors. Mpamvu bulungi, like it's really nice. Nawe nasubiza sigenda kuswaza sitani myaka gy'abakyala tebajogera. Nasobola okugolinga. Manya bana mawulire muyingira nnyo ebuziba so okugolinga emyaka. This is Miss Tourism Uganda Queens. Casa Solada ya sponsorize. Queens bonna okujja okunsanyukirako ku birthday yange. Yeah, so we had it here at Casa Solada Hotel. Ani agambye nti nafumbirwa oba nnyina omwana. He's not in the country. Jali. Bwe bujjuddeko. Happy birthday, Alice. Enjoy. Love you so much. May you read this scripture. Tasindikidde nnyirira ez'okusoma. So bwe nva wano ngenda mu lecture ya Bible study. Olunaku luno lwa Mazalibwa. First of all, nayagadde ndukuze. Ate nempeebwa omukisa nti Casa Solada enzikiriza ne sponsoringa
nekolera omukolo guno ne mutima gwange nali ngwagala gukola, being that this year has been a stressful year for me. Madam Binji, Miss Tourism is not easy. It's not an easy contest. It's not very easy. A lot we go through, a lot to invest, a lot like Binji betuba tutunulidde okuyimbirawo kulwa region yo kuji representing am tourism sector nebinji betuyitamu obululu ebigambo like a lot. Naye mbadde nyina okuza this birthday because at the end of the day, God gave me great positions that I really deserved and that I really loved in life. I'm really happy for that. Banjiriddeko soda mpozi ne bampa bucheers bwa juices. Why? Anyway, it's all about love, but here. But amaziteka kirizibwa wano. Cheers there when you were eating it. Again the video. To you, happy birthday to you. Happy birthday, dear Alice. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alice. Happy birthday to you. Okay. 5, 4, 3, 0, 1, 0. Happy birthday.